At Matubichanga Speaker Anita Among yeerisiza enkuli mu Paalamenti okugoba ababaka abanopu n'obaliisa akakanja essaawa zino wenjogerera naye olunaku lwe lutuuse bumukeeredde oluvannyuma ate olw'omakinga sure nti bamugamba taina fuluma ggwanga lya Uganda paka ng'ensonga zino ziwedde z'amabaati ate mwe tukyaddaaki bwino omupya azuuse alaga nti omukyala ono kigambibwa okuba nti yakwata enguzi ya bukadde 26 n'abuwa Office of the Prime Minister era yabuwa officials zaabo basobole okubanga ate mwe tu ba receiving amabaati ge yali abbye amabaati 5 era kye weyamala okukola ekyo waliwo minisita omulala eyasindika loole ate mwe tu ekyo ne bagirejectinga ng'oluvannyuma bano aba Anita Among bamaze oleeta amabaati wali ennama nve mu stoowa bo baleeta amabaati agaabwe ne bawaayo enguzi ya bukadde 26 bo ne babaleka bano abakola mu Office of the Prime Minister ku stoowa yo bakkiriza enguzi eyo omukyala ono Anita Among n'abasajja be ne bamala okusaya amabaati ekyo ne kiggwa n'ategeera nti akisootinze ate minisita omulala naye we yaleeta loole y'amabaati batige ye bamugamba mukulu twesonyiwe guma n'amabaati bakulege bibyo era mu mbeera eyo bwinoona avuddeyo ku nsonga eno era omukyala essaawa zino Anita Among naye gamubugumye bukyangalisa banne akakanja naddala ab'opposition yessaawa naye akiwulire tulinze tulabe ekinaakolebwa naye bya Uganda tubimanyi ffenna naye tujja kuba tukuwa update PROJOURN Media omupya subscribing at yongereyo.